Poliisi e Wakiso ng'eri wamu n'abakulembeze b'e Kakunyu banunudde abaana 18 abateeberezebwa okuba nga baggyibwa ku bazadde baabwe mu bukyamu. Bano okuzuulibwa kiddiridde abamu ku batuuze okwekengera abaana bano nabo kwe kusalawo okuddukira mu b'obuyinza. Ne wabaawo omuzira kisa n'ajja ntemyako olunaku lwaleero nti waliwo wali abaana bangi naye tebamanyi baana bwe baava. Poliisi egenze okutuukayo esanze abaana bano bakuumibwa mu kazigo kyokka ng'embeera esangiddwayo eyungula ezziga. Ng'oggyeeko ekyokulya okuwamma ekiwamme, abaana bano babadde beeyiwa kirindi ku bufaliso so nga ne kaabuyonjo tebalina. Kafunda emmanju gye bakozesa n'awantu wennyini nnyini si kirungi omuntu okuteekawo embeera aba abaana basobola okulwalira wano. Abaana bano tukitegedde nti babadde baggyibwa mu bitundu by'e Luweero ne Masindi nga babasuubiza okubayamba. Yeeyita dayirekita ate ebigambo byayogera tebikwatagana ate agambye waliwo eyabamukwasa ate gwatakola ki gwatabuulidde. Bayinza okuba nga obeggaba oli bayinza kujja n'atemula abantu ate naffe nebateeka mu buzibu obwo twategeera lwaki tetwategeera. George Mulindwa ne Madina Babirye abasangiddwa n'abaana bano bategeezezza nti baali baafuna abaana bano nga bali mu mbeera mbi ne basalawo okubayamba. Kati nze ne ŋŋamba nze sirina ssente naye nsobola okukola ki okubayambako. Eky'ennaku nti mu nnyumba omusangiddwa abaana bano musangiddwamu n'eccupa z'omwenge. Banka kati bino bintu bikwatagana bikwatagana bintu bya bya byawongo byentunuulira wano byendaba Kati tunuulira buli bwoto. Kigambibwa nti bano babadde babakozesa obutambi obw'enjawulo nga babuweereza abagabi b'obuyambi n'ekigendererwa eky'okubaggyamu ssente. Tulina trainer waffe atutendeka tuzina, tulina ne TikTok account ne tupositinga. Kufunirako buyambi, kufunirako ssente okusinziira okulaba ku nnyimba ze babatendeka. Oluyimba balina oluyimba lwe bayimba naye nga buli mwana aleeta ekitundu ateekeddwa okukireeta nga akaaba ate nga akaabira amaziga akaaba amaziga agaddala oluvannyuma bonna ate ne balabika nga bakaaba. Kyokka bo beewozezzaako nga bagamba nti baliko amaka ge bali mu kuzimba gye babadde bateekateeka okusengulira abaana bano. Kuba nina wala wendi mu kuzimba ngambe mbajje wano kole ki mbatwale waki ewalungi ewaneeba ewagazi. Bo abatuuze bavumiridde ekikolwa kino. Oba balina kigendererwa nga kyakusaddaka busaddasi baana tetukitegeera. Abaana batwaliddwa ku poliisi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso wabula ne basaba abazadde obutalagajjalira baana baabwe. Abazadde, oleka otya omwana wo ow'emyaka 12 n'okuka wansi okutwalibwa abantu abalala? Bo abakwatiddwa mu kaseera kano bakuumibwa ku poliisi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Teddy Nakaliga, Agaffe eyo ku Spark TV.